Bakaridinali mwenda bebatunuliddwa mu kaseera kano okuba nti kwe kugenda okuva omu ajja okudda mu bigere bya Papa Francis George Mario Bergoglio. Papa yatuvudde ku maaso yabadde ayitibwa George Mario Bergoglio, yabadde agenda maaso okuba ate nga akulembera Ecclesia Katolika. Akadde kano yagezedde maaso okubeera nga atuva ku maaso. Yazaalibwa omwaka gwali 1936, yagenze maaso okuba nga atuva ku maaso ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokuna mwaka 2025, kitegeeza gy'emyaka gyabadde 88 gye yabadde aweza egy'obukulu. Yageze maaso okubeera ate nga asizza ogw'enkomerero okuva mu bulamu bw'ensi eno obuwooma n'okusinga ky'oyinza okuba ng'olowooza. Papa ono yalondebwa mu mwaka gwali gwa 2013 era okuva olwo abadde agenda maaso okubeera ate nga asaavinganga omukulembeze ow'oku ntikko, oba abadde atuula ku ntebe ey'oku ntikko eya Vatican City, oba entebe esingayo okubeera ey'omuwendo mu bukulembeze bwa Ecclesia Katolika. Naye nga tuge yagezedde maaso okubeera nga tuva ku maaso. Papa Francis George Mario Bergoglio yagezedde maaso okubeera nga atuva ku maaso. Papa oyo naye mu bapapa rather mu ba Karidinaali abasuubirwa okuba nti mwe muyinza okubeera anaddira Papa Francis mu bigere, mulimu Abafirika 2. Bakaridinaali mu kaseera kano abatunuliddwa bali 9 mulamba, naye ku gambye muno mulimu Abafirika 2 beddu. Nti tuyinza okubeera ate nga naffe tuddamu okufuna ku Papa ajja ogenda maaso okuba ate nga nate era addamu okulembera Ecclesia Katolika. Si gwe mulundi ogunagusoose okufunayo Papa Omufirika, kyali kibaddewoko niwakubadde ng'oyinza okuba nga tokimanyi, naye nga twali tubaddewoko ne kuba Papa Abafirika si gwe gujja okubeera nga gusooka. Twali tulabyekoko ne Papa, twali tulabyekoko oba waliwo baddewoko, kale tuyinza oba tulabangako abasinga, naye yayitibwanga Papa Victor asookera ddala. Yagenda maaso okubeera nga asaavingako nga omukulembeze w'oku ntikko w'Ecclesia Katolika, yayitibwanga Papa Victor. Yagenda maaso okubeera nga atuva mu maaso omwaka gwali gwa 1909. Yakulemberako ku Ecclesia Katolika obuuyi obwo, naye nga yaliko ku Papa nga munansi wa obanga mukulembeze okuva ku lukalu olwa Afrika. Yava ku Afrika naye n'agenda maaso okubeera ate nga asaavinga Ecclesia Katolika. Papa Victor asookera ddala y'omu ku abo abaali bageze maaso okubeera ate nga bakulemberako ku Ecclesia Katolika. Si yekka n'abalala gye bali, naye akadde kayinza okuba nga tekajja genda maaso okubeera ate nga katuukiriza, agenda maaso okubeera ate nga tubamalayo bonna, naye nga Black Pops ali badde ogenda maaso okuba ate nga abafugako ku Ecclesia Katolika. Papa Victor asookera ddala nkugambye nti yakulembera mwaka gwali gwa 1989 okutuuka mu 1999. Nagenda maaso okubeera nga agikulembera. Twalinako ko Papa ayitibwa Miltiades, yagenda maaso okubeera nga akulemberako ko mwaka gwali gwa 311 mpaka 314. Papa Gelasius asooka naye yagenda maaso okubeera nga asaavinga Ecclesia mwaka gwali gwa 492 okutuuka mu 496, naye era yali munnansi wa Ssemazinga wa Afrika. Era ne yagenda maaso okubeera ate nga asaavingako ko yes mu mbeera emu ate oba endala be bapapa banyiza okuba ate nga kugambako ko nti baali bageze maaso okubeera nga basaavinga ku Ecclesia Katolika nga bava ku lukalu olwa Afrika. Kati bw'okiwulira saagala olowooze nti tekibeerangawoko, saagala olowooze nti tekibeerangawoko, baali babaddewo era baali bageze maaso okubeera nga basaavinga ku Ecclesia Katolika. Bayinza okuga abapapa beeyagaliza tebabeera Abafirika, tebava mu Afrika, naye baabo mbakuwadde bagenda maaso okubeera ate nga basaavingako ko nga abakulembeze ab'oku ntikko mu Ecclesia Katolika, nga bagenda maaso okuba ate nga basaavinga nga bapapa. Okusinga tebatera nnyo na kuteekako nansi mwe baalinga bava. Bajja kuteerako awo nti African Province, naye nga tebajja kubanga bakuteerako nnyo nti ensi bweti, naye nga kyenyiza okubanga kugamba nti Papa Victor oyo ye namugoberera nnyo. Ava kitundu kiyitibwa Leptis Magna. Ojja okusisinkana ke katundu ke ba indicating wali mu byafaayo bye nti Leptis Magna o Tripolitanian, naye nga bw'onoogenda maaso okubeera ng'onoonyereza bulungi nnyo gyasinkana akatundu ako kali mu bitundu biri eri ebya Libya, Mediterranean coast of Libya. So wakati noyizo gamba nti okwesembereza Libya awo Papa Victor yali asookera ddala ate nga ye mukulembeze ow'Ecclesia Katolika ow'oku ntikko
ng'ava ku lukalu lwa Africa yasookera ddala yali ava mu bitundu ebyo okuliraana eggwanga erya Libya katundu nga bwe nkakugambye. Kakati nno njagala nkulage bakaridinaali 9 mukadde kano abasuubirwa nti kwe kujja okubeera nga kulondebwa paapa ajja okubeera ate nga adda mu bigere bya Pope Francis ayagezedde amaaso okuba ate nga ye asa ogw'enkomerero. Mu bano bakulembeddwa ayitibwa Pietro Parolin wa myaka 7 munnansi w'eggwanga lya Italy. Akadde kano atunuliddwa nga omu ku abo abayinza okubeera nga badda mu bigere bya Pope Francis ate ne batagenda maaso okubeera nga bagootaanya nteekateeka zibadde zaatandikibwawo okuva Pope Francis byagenda maaso okubeera nga alondebwa nga paapa mwaka gwali gwa 2013. Omwami ono ayitibwa Parolin abaddewo ng'asaavinga nga secretary, general secretary, abaddewo ng'agenda maaso okubeera ng'asaavinga nga Vatican's secretary of state okuva mu mwaka gwali gwa 2013. Ndowooza kati awo mankiggye mu butuufu bwakyo. Vatican's secretary of state nozoyinza omuyita ssaabawandiisi wa Vatican okuva Papa Francis ageze maaso okuba nga atuva ku maaso byagenda maaso okubeera ate nga alondebwa mwaka gwali gwa 2013. Gye buvuddeko awo mwaka gwali gwa 2018 omukulu ono y'omu ku bagenda maaso okubeera nga balwanirira okuteekawo obutebenkevu okusingira mu ggwanga erya China ne muzimu ku zi gavumenti okuvako ko mu kyondo kya Buwarabu awo embeera bwe yali ng'etandise okugenda maaso okubeera ng'ebatabankako. Mwami ayitibwa Pietro Parolin ku myaka 7 gyaliko kati egy'obukulu y'omu ku bagenda maaso n'ogenda maaso okuba ate nga bateekawo oba nga balwana okulaba nga bazzaawo emirembe mu mawanga ago okuvako ko mu kyondo kya Buwarabu abali batandise okugenda maaso okuba ate nga beekyanga olw'embeera ezitali zimu ezitagenda maaso okubeera nga zeebereka. Bingi byennyinza okuba nga mwogerako naddala bwe yageze maaso okuba ate nga aweereza ekereziya nga Vatican's secretary of state okuva mwaka gwali gwa 2013. Kitegeeza kiwamu ku abo abadde wansi w'obuweereza bwa Pope Francis era bonna abayinza okubeera nga bamulonda doza kyayinza okubeera nga agenda maaso okubeera ate nga abayisa abateeka ennyo mu matu nti bwe naaba nkulembedde ebimu ku bibadde bigenze maaso okuba nga bikwatibwako Papa Francis tebijja kuba nga biddirira. Luis Antonio Tagle naye kalidinaali aliyawo ayitibwa Luis Antonio Tagle myaka 67 ava ali mu ggwanga erya Philippines. Oyo nno senga anaaba alondeddwa Luis Antonio Tagle myaka 67 okuva mu ggwanga erya Philippines, senga anaaba alondeddwa oyo ajja kufuuka paapa anaaba asoose okuva ku ssemazinga wa Asia. Yajja okubeera paapa anaaba asoose okuva ku ssemazinga wa Asia. Gye buvuddeko yalikoko Archbishop w'essaza ekkulu oyinza omuyita ssaabasumba w'essaza ekkulu mu ggwanga erya Philippines ekibuga ekiyitibwa Manila nga bw'onoogamba nti wano ssaabasumba Ssemwogerere atwala essaza ekkulu ery'e Kampala lye libeera essaza ekkulu mu ekereziya mu nsi mweba. Kakati essaza liyitibwa Manila ekkulu ayitibwa Archbishop oba eyali ssaabasumba mu biseera eby'emabegako wayitibwa Luis Antonio Tagle myaka 67 y'omu ku abo abasuubirwa nti oba oli awayinza okugenda maaso okuba ate nga atambuza bulungi nnyo emirimu gya Papa Francis ajageze maaso okuba ate nga aleka emabega weyatuviiridde ku maaso. Y'omu ku basinga okuwagira entambuza y'emirimu y'ekereziya. Kyokka ate agamba emabegako kaawe twasinga okubeera ate nga tubeeramu n'ebikolwa biri eby'okuvuga empanka nga biyingira ekkanisa. Y'omu ku bagamba nti ate kakati okusalawo kw'ekereziya kulinga okw'amaanyi eri abantu bano. So kati mu mbeera emu ate oba endala alina obululu bwabo boyinza okugamba nti ayinza okugenda maaso okuba ate nga yagenda dda maaso okuba nga abo influencinga mu mbeera emu ate oba endala. Peter Turkson Papa rather kalidinaali ono onansonyiwa bayita ba Papa naye kakati ssaawa yonna omu afuuka Papa. Naye ayitibwa Peter Turkson myaka 76 ava wali munda mu ggwanga lya Ghana y'omu ku balala mukadde kano ssaawa yonna nti ayinza okugenda maaso okuba nga agonnomolwako effo oba entebe enkulu mu ekereziya okusinziira ku bukulembeze mu nsi yonna. Ono we tumwogerako kakati nga nkuwadde bali ba Papa abasatu abaali babaddeko ko ba Papa okuva ku ssemazinga wa Africa. Kakati ono mwami Peter Turkson myaka 76 okuva mu ggwanga erya Ghana yayinza okubeera nga atukomezaawo ku kitiibwa ekyo ekya Africa okuddamu okuba nga tufunayo ko ku Papa. Nkugambye bali be twali tubaddeko nabo obanoonya mu mwaka gwa 1989 abaliko okumpimpi mwaka tuli mu bina simanya mwemeka kakati olutyanga tuyingira 1000 tuli mu 2000
bapapa tukonga bukonzi lusu ena kubeera ndamu kubanga tufuna ku mukisogo so kati no mwami onaitibwa Turkson boli yawo mumbera emu ate obainda senga kiyinza okuba kimutambulidde bulungi nnyo yomu kuba yinza okugenda maaso okuba atenga baddamu nate okubanga basitula ekitiibwa ekyo ekya Africa wabula libera byinza okubeera nga omugattakoko omukubasinga okubeera nga bawagira empaji eziri traditional mu ekereziya bwengamba empaji eziri traditional kitegeeza ebimu ku ebyo ekereziya byesimbyeko essira okuva mu myaka giri egy'emabega gye twatandikira akina 1881 bina mwemeka myaka 352 eyo nga kirugiru benga tutandika n'okubala gino emyaka oluvannyuma w'amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo kakati nno omuku ono yomuku abakulembeze mu ekereziya abagenda maaso okubeera nga bawagira enteekateeka eyo era abaddenga openly clear ku nsonga eyo ey'ebisiyaga ku nsonga ey'omukyala n'omwami abaddenga very clear nolowoozaamu konti wano paapa omufirika ayinza okubeera nga atuddizaawoko mbeera eyinza okuba nga oyinza okugamba sanite batokozeza kigambo kinene muko naye oyinza olowoozamu nti y'omu ku abo abayinza okubeera nga bakomyawo ekitiibwa ekyo ekyekereziya ekituufu ate era ekisigenze maaso okuba nga kikwata kati no oyo munnansi w'eggwanga lya Ghana y'omu ku abo abafirika be nakugambye babiri abasuubira okuba nti oba oliawo mu mbeera emu ate obeera bayinza okuba nga bagonnomalako obwa paapa Peter Edo myaka 72 munnansi w'eggwanga lya Hungary ono naye waali bonna bwe obawulira myaka 7 ndowooza gwe nakugambye omuto tubaddenga mu 6 abadde ono munnansi w'eggwanga lya Philippines ayitibwa Luis Antonio Tagle myaka 67 yalimu omuto ku be nakakuwa akati ono ayitibwa Peter Edo myaka 72 Petero Edo munnansi w'eggwanga lya Hungary ono naye waali awo mu mbeera emu ate oba endala ono naye abakugamba y'omu ku abo abali conservative bakandidate abali conservative yagenda maaso okubeera nga balidinga ono mukambwe nnyo era kubiri byenkugambyeko ko emu ku byamwami Turkson byagenda maaso okubeera nga asimbako essira byagenda maaso okubeera nga ateekako omulaka abatunuulira ekiyitibwa traditional Catholic teachings and doctrine akati ono munnansi wa Hungary y'omu ku abo abalala abagenda maaso okubeera nga babisimbako essira n'amannyo n'omuzinzi jjukira bw'oba oyogera ku mawanga nga Hungary amawanga nga China amawanga nga Japan amawanga nga Buyindi gegamu ku mawanga gakyayina ekitiibwa kya kabica mu mawanga ago nti kabica oba buwangwa n'ennono biteekebwamu nnyo ekitiibwa bino ebizze ennaku zino tebiyinza genda maaso okubeera nga bijjawo ekitiibwa ekyo so kakati no omusajja okuva mu ggwanga erya Hungary y'omu ku abo abajjukira bulungi nnyo emisingi n'empaji ebituddeko ekereziya so agamba mu kaseera kano mu mbeera yonna asobola ddaggira maaso okuba ate nga ateeka omulaka ku ebyo bye byalowooza nti bye bituufu n'alabeera nga anyweza ekereziya n'okugitwala mu maaso era nga kigambibwa nti omusajja ono waliwo kalidinaali yayitibwa nga George Pell agamba nti omusajja ono gwe bayita Edo ye yali amubiriivingiramu era yagamba nga omusajja ayitibwa Francis ng'amaze okukyankalanya agamu ku mateeka ono Edo n'ageza n'ajja buzibu ati asobola okubeera nga atereeza buli kimu nga bwe kirina okubeera mu ekereziya Katolika actually yagamba rule of law he can restore rule of law he can restore the rule of law in the post-Francis Vatican ekyo nyinza obutakinnyonnyola nnyo Matteo Zuppi Cardinal Matteo Zuppi wa myaka 69 ono naye munnansi w'eggwanga lya Italy babasinga bakuliridde naye ono gwolaba bamulonda okubeera kardinaali mwaka gwali gwa 2019 amulonda nga si mulala ye Papa Francis ageze maaso okubeera ate nga atuva ku maaso eyavudde mu bulamu bw'ensi eno mwaka gwali gwa 2019 yagenda maaso okubeera nga alonda Bwana Matteo Zuppi myaka 69 okubeera kardinaali mu kaseera kano y'omu ku abo abageze maaso okubeera ate nga era batunuuliddwa ndi bayinza okugenda maaso okuba ate nga bongerayo emirimu gya Papa Francis yageze maaso okuba ate nga aleka teginnaggwa kyokka ate ono ye banya abazungu bano balina gye bakozesaamu olulimi lwabwe ndowooza ne mu Luganda tumanyi okuwoomereza bwe tutyo bakugamba he is relatively liberal on same-sex relationships he is relatively liberal oli bwakugamba ekigambo ekyo olina okumanya nti abakkaanya n'ebyo ebiteekebwawo nga bipya kasa kugamba ekigambo liberal
relatively liberal. Kitegeeza y'omuko abatatwalibwa nnyo nti okubeera nga waliwo abali b'ebisiyaga nebagenda maaso okubeera ate nga beegirisiza mu kyaki. Ono Matteo Zuppi bakugamba ali liberal ku nsonga ezo. Jukira Papa Francis ye yakugamba kemabega koko nti omusiyazi bw'abanga akkiriza Katonda era nga yeeyagalira Katonda we, who am I to judge him? When a gay loves his God and follows him, who am I to judge him? Hati ono Zuppi ayano gye buvuddeko emyaka gibadde ng'ebiri emabegako kaawo, Papa Francis era yalonda Bwana Zuppi ono oba Kardinali Matteo Zuppi ono n'amusindika okubeera omukiise oba omubaka wa Vatican mu kugenda maaso okubeera ate nga bakomyawo emirembe mu ggwanga erya Ukraine. So kakati notolowooza nti yayinza okubeera candidate ow'olusaago omu ku abo abadde mu system bagitegeera bulungi nnyo ate era nga ava mu ggwanga lyolowooza nti liyinza kuba nga libuusibwa maaso asenga ebiseera ebyokulonda bibeera bigeze maaso okuba nga bituuka eggwanga eryo erya Italy. Then tulinayo omusajja ayitibwa Jose Tolentino Caracas Mondenka. Jose Tolentino Caracas de Mondenka, myaka 59. Kakati nno yakyasinza obuto. Bw'omutunulako akuze akuliridde emyaka gigenze naye yazinga obuto myaka 59. Ava mu ggwanga lya Portugal, munnansi wa ggwanga lya Portugal. Tolentino Jose Tolentino yasinga obuto nkugambye. Naye ate kino kigambibwa ate oba kiwanuuzibwa ate kiyinza omulwanyisisa, kiyinza omuviirako okumulwanyisa olw'ensonga nti yasinga obuto. Kitegeeza bw'omulonda n'omuteeka ku ntebe n'omufuula paapa, olw'ekereziya ejja kubeerawo emyaka emirala nga 3 oba 2, myaka 59 ogujja ayingira 6. Kitegeeza olwagattako emyaka nga 2 n'ayingira 8. Papa Francis abadde emyaka 88, kati mugatteko emirala 3 oba kala 28 nga bw'osazeewo kala 29. Wanaafiira ku myaka egyo 8 mu gijo oba 9 kubanga osuubira nti life expectancy wetu oyinza okuba nga oyingira awo bw'otyo atutunulira aluddewo abadde awangadde emeka. So kati gy'emyaka nga 3 rafi gy'abayinza okugenda maaso okubeera nga abakulembera. So kati ekyo bimu ku biyinza okugenda maaso okubeera nga bimulwanyisiza. Abasinga batambulirako nnyo ensonga eya same sex relationships kubanga bimu ku byasinga okuyuuya ekereziya n'ekkanisa zonna bangi akulembeze b'enzikiriza baayogezanga kirimi ku nsonga eyo. Kati wano abasinga eno ensonga bagibateekako actually kaiza n'okubeera nga katiiza nti ono naye agamba ebisiyaga si birungi oba agamba ebisiyaga tebirina buzibu. Ako nako kabanga akajja mumukolera wali eri mu kulonda. Abakkiririza mu nsonga eyo bajja mutunulirako ensusso, abatagikkiriza bajja kugamba tetwagala totuleetera. Era olw'ensonga eyo by the way naye abiwagira ebyebisiyaga kale ngambe tabiwagira naye tabirinaako buzibu. Era agamba same sex relationship ate birina eddembe lyabwe. Era akkiririza mu sisitoli ava mu lunyiriri olw'aba Benedicti agamba nti abakyala balina okubeera ordained. Ati nno bwe ntuuka awo abamu babeera babuuze naye omuntu okubeera ordained kubeera kumutikkira bukulembeze oba bitiibwa ku ddaala erimu ate nga lya wagguluko. So kitegeeza kati onobeera bagaana abakyala. Jjukira mu ekereziya y'abakyala obukulembeze ekereziya ke yagiramu nnyo kabica. Eddirawo ddiini ezajja ezasooka ne zijja ne kabica. Obukulembeze bw'omukyala bulina mukwano we bukoma. Actually biringanga ndowooza ne mu basiraamu eyo naye weekiri mukyala tosaaza tandika otya okusaaza. So kakati ono yakkiririzamu ekyagamba abakyala balina okusuumusibwa bimu ku byajjayo Anglican Church. Akyala tebafiiriddwako ate kino bwe kikoleddwa kiti. So kati Papa ono rather Kardinali ono Tolentino okuva mu ggwanga erya Portugal bali nane okugambye ye muto asinga naye balimu 2 ndowooza alina 69 rather yasinga 59 abala bali mu 6 abato abaddako ono 59 yasinga obuto ate nakugambye kijja kubanga kimulwanyisisa abatayagala Papa alwawo. So abatayagala kumala myaka 3 nga tebanalonda Papa bajja mu kubalwa ekyo bagenda okuba n'ab'ensanvu aba n'enkaaga mu 8 abira bakuliridde iyo mbala y'emyaka 10 na giijo oli bamulonda 2013
service emyaka ye gijo kati gattako wali 7 myaka nga gibadde nga mu 10 na gijo amaze okubeera nga tuva ku maaso so kati bano bayinza okuba nga tebajja muwagira naye nkugambye ekyebisiya gatabirinaako buzibu omukuba wagira nti abakyala bayinza okuweereza mu ekereziya mu bifo ebya waggulu ate era mu ngeri y'emu abadde akkiriziganya ne Papa Francis ku nsonga ezimu ez'enkizo kyokka ate ye agamba nti ekereziya erina okukkiriza n'etambula ne culture omupya oba n'ebintu ebipya bizenga byeyongera mu nsi muno obuwangwa gye twatandikira kati si gye buli so kati waliwo obulombolombo obumu obulina okubeera nga tukkiriza bo ne busuulibwa simanyi lwaki ate bano ffe twabalekako wano kabaka we yali ayogera gye buvuddeko yagamba nti waliwo obulombolombo obuteekebwawo bakabaka nga bupya obumu ne busuulibwa waliwo obujja bwo nga bwaggwako tetulina kwesibako ebyo byaggwako bikadde Valentino agamba ebyo birina okukkirizibwa lwampaka tulina okukimanya nti kati ensi yakula ebintu ebimu ne bisuulibwa omulala ayitibwa Mario Grech myaka 68 ava eri munda mu ggwanga lya Malta era y'omu ku balabagezi maaso okubeera nga batunuulibwa ono naye traditionalist yali traditionalist naye gye buvuddeko awo kasaba alonda Francis mu 2013 ntandika okugenda maaso okuba ate nga opinions ezimu atandika okuba ate nga opinions ezali tradition ezimu ziringa ezitagala naye era ayina ensonga zayimirirako ng'omuntu nokubadde nga yatandika okukkiriza change okumuyingira muli munda okumubugaana tajja kubeera traditional forever awo ebintu birina okuba nga bijja ne bikyuka naye agamba oba ono y'omu ku bakulembeze mu nzikiriza omanye bo balina ebbeetu y'omu ku bakulembeze mu nzikiriza abaavaayo butereevu and publicly ne bavumirira abakulembeze b'amawanga ga Bulaaya abalwanyisa ebitongole by'obwannakyewa NGOs ono y'omu ku babavumirira ate era awagira ekyokodeininga abakyala bafuuke ba deacons n'ebitiibwa ebinene naawo era naye kamu ku naddala kuba n'eno liberals oba bali liberal era kamu ku bayinza okuba nga basinziirako ne bamuwa akalulu oba ne bamulonda kanako okufuula abakyala ba deacons n'akala kali eri akabasiyazi bali twagala biwulira ne kali akabasiyazi abeefuula abali liberal abo era kuba bajja kkakirizaamu amuna eddembe ly'obuntu lisigala ddembe lya buntu so kakati ako nakira bajja mutunuulira olw'ensonga eyo omulala ayitibwa Pia Batista yes yerinye tufo Pia Batista Pizzaballa myaka 6 Pia Batista Pizzaballa myaka amanya mazibu nenja gasoma lwampaka chovola bandiddamu njo sagala koleso byateŋŋire nayo Pia Batista Pizzaballa myaka 6 kasoga ulira ogabage Italy banji muno kubanga munango kimanyo obukulembeze eyo gye buyita Pia Batista Pizzaballa myaka 6 kuva mu ggwanga lya Italy naye ali awo okuva mwaka gubadde gwa 2020 Pizzaballa ono yalondebwa okubeera omukulembeze wa Latin Patriarch of Jerusalem mukulembeze w'abalatini mu kibuga ekyo oba awo e Jerusalem tumujjukira lungi nnyo okubeera nga y'omu kubazze nga balwanirira nnyo eddembe ly'abakulisitaayo mu kiyitibwa Holerandi oba ku ttaka eryettukuvu era tujjukira gye buvuddeko awo Abahamasi mwaka gwali gwa 2023 siwe guli mu gw'ekkumi awo bagenda maaso okubeera nga balumba eggwanga lya Isirayiri Pizzaballa ono bwe baakwata kubamu ku baana abato ne bawambibwa yagamba mujje mutwale nze muta abaana abataabo yeewaayo nga hostage mu Bahamas nabagamba nti ekitundu ekyo kyo mukirwanidde nnyo ekyegaza naye kati ate ku baana be mwakutte abato mubate mukwate nze mbeere hostage kubanga n'omuwendo nnina kulembeze mu ekereziya abeera wankizo nnyo era omu kubagenze maaso okubeera nga bavisitinga Gaza mwaka guvuddeko gwa 2024 ne babeera nga bakulemberamu enteesaganya n'akalembegereza akaliwo y'omu ku abaagenda ne bateeka bakulemberamu enteesaganya so y'omu ku basuubirwa nti senga abasobodde okugenda maaso okubeera nga alondebwa nga papa omujja ajja kusobola okutwala butereevu nnyo ensonga oba emirimu egyalekeddwa Papa Francis n'ekereziya yonna mu maaso Robert Sala ndyogeza maanyi kubanga naye mufiriku omulala ali mu lwokaano siba nkomeredde naye be batunuuliddwa kizibu okulaba yo omulala kubanga ne Papa Francis on by the way y'omu waliwo abaamuteeba bwe twali nga twolekera okulonda mu 2013 waliwo abagamba Papa Francis y'omu ku b'enkizo
akyo amune bagambira nti yajja okulya obwa papa era baamuteeba najja agenda maaso okubeera nga abulya. So kakati ono ayitibwa Robert Sala, myaka 79 mufirika omulala aliwo ali mu kuyingira 80, afudde abadde alina 88. Nakugambye bano ab'emyaka emingi balina enkizo y'amaanyi nnyo okulangirirwa nga bapapa oba okulondebwa, kubanga tebajja lwawo nnyo ate nga waliwo abaagala abukulembeze obw'okumpi tukyuse. Ajwa nako kandi badde roozanga kakaudio kulembeze kabwagala lwawo abakulembeze Abafirika bwala bakutebe atulonda ow'ekinana komaleko kalana tukutye vuloneka wa kinana omundi ogusooka kala amalekana oba 3 onye musajja ndi oli muchwezi ko wangala nnyo atukulonda ku kinana. Ono ava mu ggwanga lya Guinea. Robert Sala myaka 79 ava mu ggwanga lya Guinea yomwera kubasuubirwa naye mufirika. Ono ali traditional kardinali ayitibwa Robert Sala era yomu kubatibwa ali traditional mufirika. Atono ono mufirika akenkizo kifaananyi kyennyina wano nayambadde na lwedi naye akenkizo kayina teyeerya ntama era tumujjukira nti yavaayo ko nga Papa Francis amaze okulondebwa kasaye yalaba ebitagala. Manyi Papa Francis yomu wabadde n'obukulembeze obulimu abamuwakanya nga bangiko. So ono kardinali okuva mu ggwanga erya Guinea. Kasanjogera Guinea mategeeza Guinea Conakry eri Guinea Bissau bajogera ne bagimalayo nti Guinea Bissau omulala ayitibwa Equatorial Guinea naye kasangamba Guinea mategeeza Guinea Conakry. Robert Sala myaka 79 yomu kwa abavaayo abatono bali batono babaali bangiko naye yavaayo n'agamba bino Francis byakulembera teyavaayo direct naye ensonga ezimu ziba z'abagezi balina okuzitegeera kuba yavaayo ye neye offering kyoyinza okuyita parallel authority abeera mukulembeza asalawo okulaga munne nti kino kye waalikoze. Actually abakulaga options endala ezibaddewo nga ziri legit agamba nti kino kiwakoza tekyabadde kyaki kale kino kiwandibadde okola ekyabasajja bagezi. Ono mu 2020 ayina ekitabo kyeyawandiika ne papi yali omuwummuze Benedict era n'ebitabo byagenda maaso okubeera nga awandiika bino bye yemugambisa nti yasalawo okweteekawo nga parallel authority abeere nga alaga Francis nti kati kino kyokola wadde olina kukola kineeno actually obukulembeze obubanga obuliwo obw'emirundi 2 kati ndoza kye tuyinza okuba nga tuyita opposition oba government naku zo bagifuula government wano mu Uganda naye oludda oluwabuzi oludda oluwabula government kakati ono yasalawo okubeera nga abeera era article gye baawandiika ne mu 2025 awo ensonga enkulu eri nti abadde teyeerya ntama buli kyalaba nga kikyamye avaayo butereevu nnyo nagira maaso okuba nga akiteekawo n'agamba no please kino kirina kuba nga kikwatibwa bwe kiti sijja kuwanvuya nnyo kuba n'obudde naaba butambudde. So kakati ezo ze zimu ku nsonga enkulu omukulu oyo oba kardinali oyo ayitibwa Robert Sala myaka 79 okuva mu ggwanga erya Guinea Conakry zabadde yagira maaso okubeera nga asimbako omulaka kasala bangu otagadde avaayo mangu nnyo n'agamba no ekereziya ogiwabya olina kudda wano era y'omu ku badde bagenda maaso okubeera nga balwanyisa Islamic fundamentalism nga bw'olengero ligwe nkugambya ayitibwa Turkson era naye munansi wa Africa. So be babiri aba Abafirika abali mu lwokaano abayinza okubeera nga ssaawa yonna bagonnomolwako obwa Papa senga kirasoboka bakigeza maaso okuba nga kitambulira mu layini yaabwe kuva Papa Francis ono bwe yafa ekyaddirira kibadde ki era kati ssaawa yonna okuva Papa yagenze maaso okuba nga asoogwa enkomekerero oyinza okubalamu awo kuva olunaku lwabadde nnaku z'omwezi 21. So kati bali nnaku 15 ku nnaku 20 enteekateeka ziba zimaze okuba nga ziggyibwako akawuuwo. Enteekateeka ziba za kitiibwa nnyo, enteekateeka ezo ziba za kitiibwa nnyo nga bw'okiwulira ezigenda maaso okuba nga zikulemberamu enteekateeka y'okulonda paapa omujja era nga zimanyiddwa nga conclave. Enteekateeka emanyiddwa nga conclave
ye nteekateeka y'okulonda paapa omujja era nga zikulemberwa Kamalengo abeera kayidinaali naye abeera yaweebwa ekitiibwa ekyo kimanyiddwa nga Kamalengo yagenda maaso okubeera nga azikulemberamu n'akola enteekateeka. Ekisooka kya byonna paapa talondebwa ebyo byakyejo, alondebwa awo abantu abali designated ba cardinals, Catholic cardinals babeera balondebwa paapa. So obudde buno we bali ba cardinals abalondebwa era ne babeera ordained oba abaatuuzibwa ba cardinal oba bakardinaali. Wenjogerera bakardinaali abalamu bali 252 kyokka ekyennaku bonna tebasobola ekiba kyannaku naye bonna tebasobola kulonda era ku abo 135 bokka bokka ebasobola okulonda ebasobola okwetaba mu nteekateeka y'okulonda paapa omujja 135 bokka ebasobola okwetaba mu nteekateeka y'okulonda paapa omujja 8 aba 8 135 252 ondako 135 osigaza bameka kasoobera ng'osuka emyaka 8 osobola okubeera paati ku debate era n'obeera nga obeera omu ku abo abanaakubaganya ebirowoozo. Kakati wano ffe tulinawo kayidinaali Wamala asobola okubaganya ebirowoozo naye tasobola kulonda kalulu kasalawo paapa mupya. Bali 252 135 we twogerera ebasobola casting their votes ebasobola okuba nga bagenda maaso okuba nga balonda akalulu kina kasoobera ng'osukka emyaka 8 tokkirizibwa kulonda kalulu kanaasalirawo baana batu paapa anaakulembera akaseera akaba kasigaddeyo. Webale kulaba Mukutu DKTV Uganda, nze Disani Kyeswa. Tusaake mawulire nsonda ez'enjawulo mu nsonga ez'enjawulo mu mbeera ez'enjawulo akunkumbira omutonzi.